chi te mi tammi tu mi mi carica e va tu mi carica. Kabembe Chiveru, Minister w'ebyomizannyo avuka n'okwewummuza wali mu kifo kino kuba abantu enteekateeka zonna zigenda mu maaso. Sipiika baali yatuuse dda mu kifo kino okulindirira. Minisita Henry Ssekabembe Chiveru abuuza ku babaka ba Paalamenti zaake w'emitiyana
sako mbaka chaguranyi wachate kongo kuba best refi nayi kula karungi ya 270 sawa yona umutereka tuka mu kifo kino kugulawo emipiira gino tongole era obonera wonna bulaga nti anatera okutuuka mu kifo kino.